kati guweze omwaka mulamba bukya omwagalwa w'abangi Dr. Anas Abdunoor Kaliisa ava mu bulamu bw'ensi eno. Dr. Kaliisa yafanga ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'E11 2020 era amawulire g'okufa kwe gaawaawaza nnyo amatu g'abasinga obungi anti okufa kwe kwali kwakibwatukira. Tufiiriddwa nnyo nze ku lwange personal abadde mukwano gwange nnyo okumala emyaka kumpi ngaana kubanga eddanga era nze ekisembayo ku byeddiini gwe neebuuzaako mpozi ne Sheikh Abubakar Musoke. Olwekyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Mungu amusaasire naffe atugumye. Nga bwe bagamba nti eŋŋombe ennungi ekwogeza ku mufu, kiriba kizibu erinnya Dr. Anas Abdunoor Kaliisa okulekerawo okuvugira mu matu g'abantu olw'omukululo gwe yaleka nga ne gye buli eno ebimu ku ebyo bye yatandika bikyatwala obulamu bw'abalala mu maaso. Dr. Kaliisa kimuwaako obujulizi kitaabwe bwe yafa yamulekera baganda be nga bawerako naye abaweeredde paka mu university. Kyona abantu abasinga tebakikola. Dr. Kaliisa akikola, abaana famire yaabwe n'agisomesa. Mwemuvudde NBS eno kwenjogerera ye radio TV yaffe Salaam ye Paalo gye muwulira zino zonna ntuyo za Kaliisa kubanga yali ensonga okusomesa abali ku bino abali ku Salaam. Senga teyabasomesa tebaali badde nga bino bibeerawo. Ye yekka ayasobola okukola ne banne charity, Salaam charity, okujjukira abakadde kubanga ebintu ebisinga obungi n'ebimu ebiremeza abantu ku buwalimu kuba bw'ava agamba naddawa. Naye kati olaba bw'abadde agenda alambula abantu abeerabiredda n'abatwalira ebyokulya n'abawa obuyambi, abaana n'abawa obuyambi, emizigiti negizimbwa ng'eziroobwe n'ebitundu bya Uganda ebitali kwegamba tufiiriddwa nnyo. Omugenzi Dr. Anas Abdunoor Kaliisa yazaalibwa Haji Abdunoor Kaliisa ne Hajat Hanifa Kaliisa mu mwaka gwa 1905 ku kyalo Nyakahita mu muluka gw'Erwengoma Gombolola ye Ruhama mu district ey'Entungamu nga bwe yaviira mu bulamu bw'ensi eno ng'aweza emyaka 7 egy'obukulu. Ffenna tukungubaga kubanga tufiiriddwa omuntu w'enjawulo Dr. Kaliisa. Zeno Dr. Kaliisa nalinga mmwe nga mwegombera ku distance naye nafuna amasanyu lwe yasooka okunjogerako ne ngamba ingafuse wa kabi era nakubira nobya ne mugamba olabye Dr. Kaliisa bwanjogeddeko nensanyuka nnyo kuba y'omu ku bantu bempa ekitiibwa ne guno gwaka. Omugenzi Dr. Anas Kaliisa yasomera ddala nga yali mukugu nnyo mu byeddiini saako eby'ensi era y'omu ku baali batuula ku lukiiko lw'ensi yonna olulina obuvunaanyizibwa ku kubaga amateeka obusiraamu kwe butambulira. Dr. Kaliisa eyagalanga nnyo okuchalenjinga obwongo bw'abantu, intellectual argument, era abasanze obuzibu naye ekyo adde batamumanyiiko tiye talinaamu kirala bw'ogamba ensonga X ng'akuchalenjinga lwaki si Y wadde ayinza okuba nga akkiriza mu ekyo naye nga that was Dr. Kaliisa. Bw'otandika okuttottola omugenzi bye yakolera obusiraamu obudde buziba ne bukya anti ye yatandika House of Zaka and Wakfu wano mu Uganda nga yakola nnyo okulaba nga attukiza ebibiina ebidduukirira abanaku okwetooloola Uganda yonna nga n'olwaleero bwe kyatuuka ku kuzimba emizikiti kyasukka. Uganda balina okuyiga okwekwatira mu nsonga zaabwe neziggwa n'eri gye babadde basaba obuyambi ate oluusi ne butatuuka nabo ebintu bigenda bibakenderezaako byabakendeddeko naye ekirungi tuwe byakenderedde ng'ate naffe tuyiza okukola ebyaffe. Mu mwaka gwa 2018 yatandika ekitongole ki Salaam Charity nga kino kifuuse kitundu mu bulamu bwa bannayuganda olw'ebintu eby'enjawulo bye kizze kikola era bye kikyakola gamba nga okuzimba emizikiti, amalwaliro, amasomero, okusitula embeera z'abantu n'ebirala nga yava mu bulamu bw'ensi eno
ng'ekitongole kino kigenda mu maaso. Twalaba Dr. Kaliisa ng'ali mu Central wano, ebitundu byonna tujja bituukako inshallah. Nkwebaza ssebo chairman, kulabika nti ugumye, kulabika nti la khawfun alaina, tulina kutya kwonna wadde mukadde waffe mukulu waffe yagenda. Ebimu ku ebyo Salam Charity byekoze bye bino. Raised 320 million shillings. Nze Ismaila Ibrahim Mpungu, headmaster wa local Quran school. Local Quran school nga bwe nali ngimanyi okuva biseera we nagisomeramu nga ekyali mu bizimbe ebyali ebitonotono ate nga binafu ebyazimbibwa mirembe giri emikadde. Salamu TV yatukolera omutindo gw'ebizimbe ogwegombesa buli muntu okusomesezaawo n'okukolerawo emirimu egya bulijjo. In 2016-2017, the Kabasanda project raised 210 million shillings. Omuzikiti guno gwasooka gwakolebwa bakadde baffe Bahaji Tamale, Khalid Tamale, Banante Golola ba Sheikh, Mwalimu Bombo n'abalala. Tufunye omugaso munene nnyo okuva mu media ne bannaffe ab'omutima omulungi aba Salam TV, Salam Charity ne basobola okutuwa ssente kumpi kimu kyakubiri ekya ssente ze twakafuna kye bwe bakituwadde. In 2018, the Nyamitanga School, Western Uganda, which collected 312 million shillings. Bandi ku TV ngate ndaba kino akitandise ngamba this time not at all. This time not at all. Nino kujja. Olwokuba kinsanze wano ninjagala mbenga nkyenyumirizaamu nange nateekako ku ttafaali. Omugenzi Dr. Kaliisa yali muzadde nnyo anti nga tasosola mu bato yadde abakulu, era nga bw'atuuka okubuulirira mwanattu ng'ebigambo bye abisimbako amannyo. Waman yartadid minkum yani dinihi, akyuka n'ava mu Busiraamu, fayamut n'afuka nga ziki oyo gwe tugamba nti ki yali tadda, oyo gwe tuyita ki, naye ono tulina mubeerako tumubuulirire tumuze mpaka esheria bweti bwekola ki bw'aba nga gyali agwe batta batono bamutta taziran yabuvaamu aye n'abuvumirira navuma Katonda kasovuma Katonda n'ovuma n'omubaka ebyo birala eyo red line tekola ki haddi nene nnyo kibonerezo kinene kyokola ki ovuddemu yakigenda faman shaa falyumin waman shaa la yukallifu llahu nafsan illa wasaha. Ng'ayita ku NBS mu puroguramu ye ensi n'ebyayo yawabula nnyo abantu era abamu ne batuuka n'okulowooza nti mulaguzi anti bwe yabangako kye yayogera nga kizibu obutatuukirira. Gwe dokita wakkiriza ku kyenguzi? Nakkiriza. Waŋŋamba era mbeerawo ne nkalowooza nga nti nonga nti Mwami Museveni lwalirwanyisa corruption, gavumenti ye teriswa. Agenda kubeerawo. Nole kyakite. Kwayimiridde? Nole kyakite. Nagamba tasobola. Yagamba ajja kulwanyisa nakuwa ekifaananyi. Lyalangirira agobye ani? Amalwaliro pharmaceuticals mu malwaliro nga tegajja kgenda gagenda gye ziri. Ono yakakasa ensi nti Donald Trump tasobola kuddamu kulembera Amerika era we lutuukidde olwaleero nga taliiwo. Januari meka ateeka okuba nga wali president omukadde
ompyasiibula omukadde ayingira mu helicopter mutwala wali Air Force One ng'ono ayingirawo bina bimanyira ng'ogamba nti wakyuse. Donald Trump y'omu ali mu kwekyusa sidda nnyo ng'agambye nti ebinaava mu kalulu ayinza obutabikkiriza. Ekyo tabuzi ogenda mu kooti oli Bush junior omuto yatufugira wano bikulwa kooti ku kooti. Waliwo abatunuulizi b'ebyobufuzi mu ggwanga lya Amerika abagambye nti oba oliawo Donald Trump ono ayinza okumaliriza ng'akoze ebyafaayo n'agenda akyankalanya ensi n'ayita abawagizi be okusinga mu Washington ne beeyiwa ku nguudo okwekalakaasa nga bawakanya ebinaaba bivudde tayinaayo Washington yawa Democrat. Mu kiseera we yaviira mu bulamu bw'ensi ebimu ku bye yakakasa nti tebisoboka era tebituukiriranga. Yagamba nti Stella Nyanzi yali wa kuwangulwa mu Kampala so nga Shamimu Malende yakakasa nti yali agenda okufuuka omubaka era ne kibaawo. Dr. Kaliisa bwe yatandikanga okubuulira ebikwata ku kyombo kya Buwarabu omuli ensi nga Turkey ng'osigala omunyeenyeza mutwe anti kumpi nga buli kanyomero k'ensi eno akamanyi. Olugani ono alinga Omumerika aboggola n'aluma oba tatera aluma kitono. Otherwise ono tiyalikoze eki ediribu tiyaligeze kuba yaliyo. Sheikh Anas Kaliisa ebiseera bye ebyasembayo mu bulamu bwe yabimalira nnyo mu kuweereza eddiini y'Obusiraamu ng'ayita mu kibiina kya Salam Charity. Sente zammwe bino bye zikola ebikwata ku bantu aba bulijjo. Normally twettanira bintu bikwata ku muntu wa bulijjo ate omuntu wa bulijjo oba otegeeza ddwaliro abantu ba bulijjo mwe balwalira ddala Saidi Abubakar ono akola ku bantu yesuddeko ku kibuga fine naye eddwaliro ddungi nnyo dukola bintu byonna. Yalabika nnyo ng'akyalira abantu abaali bakuze mu myaka okubazzaamu essuubi era n'okubadduukirira mu bintu eby'enjawulo wakati mu kulambula abakadde ssaako ne bamaseeka. Omukadde bw'oba weeteeseteese tojja kubonaabona, bw'oba tuweeteeseteese definitely ojja kubonaabona. Nga nnya omwezi ogwa Novemba 2020 amawulire gaatandika okusaasaana ng'omuliro gw'oluyiira nga Dr. Kaliisa bwe yali avudde mu bulamu bw'ensi abasinga kye baatakkiriza n'okutuuka olwaleero. Omugenzi yatwalibwa ku kasozi ekibuli gye yali aweereza wabula nga buli asituka okwogera amutendereza so nga ne ku muzikiti ewandegeya era kaali kaseera kazibu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaseera kazibuzibu. Dr. Kaliisa abadde munene nnyo. Dr. Kaliisa obuvunaanyizibwa bwe bamuweereza bwe bamutikka Ssebo Mbuga njagala kukakasa nti abutuukirizza. Ku ky'okusoma Ssebo atusomesezza ffenna 18 kuva mu primary 1 ne degrees zonna ze tuyina. Ewaffe ayina diguri nnyingi entono ayina diguri 2 naye abasinga batandikira mu 2 okudda waggulu. Nze ewa Kaliisa ndi mwana era bingi byatukoledde mwenna abali wano abagwa mu ngatto z'endimu okufuuka ki kye tuli. Nze bino nga si byakwogera olw'okuba tuli wano okufuuka omuloodi w'ekibuga Kampala. Sheikh Kaliisa anyinako ettaffaali ddene. Odda ku Dr. Kaliisa skola n'omuyita ati zindiik. Abasiru abo bayise Dr. Kaliisa buli kye baagala olw'okuba takkiriziganya nabo mu masala. Naye mu abakulembeze b'ebyo ebivubuka ebiyaaye ebibadde bivuma Dr. Kaliisa nakati byabadde bimumanyira. Abasiru temwasoma wammwe nga musobola okudda ne ku muntu afudde ne mumuvuma. Mwe kibatawaanya mwayayuka ne mulya school fees. Ab'eŋŋanda kw'ossa n'abaana nabo baanyolwa kyokka ne beeyama okutwala emirimu gya Dr. Kaliisa mu maaso. So I want to take this opportunity obagamba Dr. ebintu yabadde akola tubirabye
and we want to put confidence in you tujja kusigala tubikola. Abantu b'ekawempe baalaze Dr. Omukwano twagala babuulira Dr. ebintu yabadde abakolera yabitugamba tubimanyi era tujja sigala tubikola. We lutuukidde olwaleero ng'omugenzi awezezza omwaka ng'atuvudde ku maaso. Emirimu gye yaleka ataddeko omukono gikyagendera ddala mu maaso. Buli nga 4 omwezi ogwa Novemba tunajjukiranga Dr. Abdunoor Anas Kaliisa kw'ossa okumuyigirako. آمين اللهم ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا إليه آمين اغفر وارحم آمين أنس كاليسا لأنه كان محسن آمين مؤمن بالله ورسوله. Dr. Kaliisa ebyonna ebimwogeddwako mazima meerere. Dr. Kaliisa abadde kyakulabirako kirungi. Dr. Kaliisa abadde yeeyisa bulungi. Dr. Kaliisa abadde musajja munnaddiini. Dr. Kaliisa abadde ayunga. Dr. Kaliisa abadde muluŋŋamya. Allah tukusaba osaasire Dr. Abdunoor Anas Kaliisa.